Amiina. Mikwano tujja kusanyuka nnyo nga tubalabye. Rehearsals zigenda mu maaso. Rehearsals muzikolera? Tuzikolera Kawempe. Dinner? Tukola kati munaku ez'okukola tukola kawungeezi. Kati ne tukola ne weekends, Saturday ne Sunday. Saturday ne Sunday. Kuva saa mmeka? Saturday ne Sunday kuva 10:00 paka 1:00. Okay. Bannakawempe mikwano, mujje mutuwagire bannakawempe bannammwe, mumanyi Kawempe n'ebitone. Kawempe n'ebitone. Ate gwe designer. Aha, ndi designer, kwegamba eri fashion show erimu byonna. Nga bw'owulira nti productions buli kimu. Kambuuze. Kati olina gw'oyita n'ogamba waye tukolere costumes? Kati nze costume ya. Nze costume ya byonna. Director ate nze muwandiisi. Nze writer. Byonna byonna tubikola. Director. Director. Writer. Writer. Designer. Designer. Costumier. Costumier. Byonna bibyo. Bufuse bufuse bonna kyemalira. Mbadde saagala kyogera. Obwana kyemalira buli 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 wano na wali. Ekintu eringa round table eno toyagala. Nesigamba nti toyagala. Kati simanyi buba busobozi mu ggwe. Kitegeera. Yes. Nfunye ekirooto nti kankole ekibiina. Mpisa bannange tukoze ekibiina. Okuwandiika tukoze tutya? Kitegeera. Naye ggwe osobola. Kitegeera. Kati ate costume tunakola era nga nabo bakkiriza nti era ggwe ate bennyini be bakusoma ogenda nabagamba naye bamukoleko nedda munnaye era munnaye ggwe. Kati bye bino abalonzi bansabye bantu batutuma buli kaseera batutuma ne batusaba. Bansabye nkomewo. Bansabye. Ebiri nali sinabimaliriza. Nti bane teriiyo mulala asobola kujja nti abagambye nzigi. Tronaz Media gwe mukutu kwosanidde okuba nga weekuumira. Kweyanziza wenna yeekuumira ku mukutu guno. Webale kusubscribinga, kusharinga n'okulaba vidiyo n'ogimalayo n'ogamba nti nze leero njagala kumanya buli kimu Namuli kye yayogedde. Atandikidde wano bawunzise batya? Mwebale nnyo mwebalire ddala. Amannya nga bulijjo Tronaz. Tukomyewo tulabe mwe mugamba mutya tetujja kwokya wadde weewaawo waliyo abookya. Ffe tetujja kwokya. Tetujja kwokya. Namuli asooke ababuuzeeko awo nno tweyongereyo. Bassebo ne bannyabo mwasuze mutya mwasiibye mutya. Mwebale kubeerako ku Tronaz Media. Kulikinga, kusharinga, kukomentinga bambi mwebale nnyo. Okay. Tujja kuba tutambula mpola mpola. Tujja kwogera bintu bingi bigenda mu maaso. Naddala Kidomole nkutumiddeko. Kidomole yagenze ku kyeyo, yagenze kuba ekyeyo. Mzee Magala nkunoonya. Mzee Magala ngenda munoonya. Asigadde mulekwa. Naye kati abeera mulekwa oyo bannaye. Mulekwa ku social media. Tugenda ngenda munoonyaako tulabe munnange ebigambo bye bireme kufa. Alina ebigambo. Bambi. Kidomole teyamubaliridde. Oba bateesezza. Wapi? Ayinza okuba yamulekedde omusika. Nina mukwano gwange. Era kyeyo yajja nembeera naye kuva ssaawa nga 4 ez'okumakya. Ne tufuna awo obuntuntu obw'okulya ne tufuna ekyokunywa. Ssaawa eziweereza lunch ne mugamba tugende ku kyemisana n'angamba nedda. Mwami Tronaz nina gye ndaga kansooke nkole ki. Ne mutuusa wali ne mugamba emmotoka wagitaddewo. Mmotoka ebadde ensumbuwa nagitunze naye ngenda kuzzaako mmotoka ndala era gye ndaga mu tawuni eno. Ko nze kale. Koze bw'oba tolina mmotoka kati oba njira nkuwa kali ogenda otambula nagamba a nedda, nja kuyitawo wano enkya nga maze okufuna emmotoka endala konze kale. N'agenda. Kati yalina waakolera nga nteekwa okumanya nti gyali. Nti gyali. Wayita olunaku lumu, naku 2, naku 3, naku 4. Tomukubirako. Ngamba gundi ono takya nkuba ku simu ye teriiko. Gundi ono takyakola kiki? Mbuuzaako abalala nti ha omusajja naffe tumunoonya ku simu tetukola ki, tetumufuna. Neŋŋamba nfuna omuntu ntuma wa mukyala we. Banaye bampe ku simu ya gundi mukubireko, mini bampe ku simu yo njagala kwogerako ne gundi naye esimu ye teyitamu. N'amugamba nti omanyi mugambe ngenda mugamba amukubire. Omukyala? Simu ye erabika yafuddemu. Nga nkola ki? Nga nninda nnaku 2, 3 esi wiiki yakubiri sigimaze. Ngamba gundi omutima ne gukubiramuko. Gundi yafunyeemu obuzibu. Nateekwa kuba yafunye obuzibu. Bakola nabe tebamulaba, nabo tebamanyi. Ate mukazi we tacomplaininga. Mukazi we tacomplaininze kubanga bwe nalimutumira yandigambye. Oba nange simulaba oba naye yalwala. Naye agamba ngenda mugamba akukubire. Ngamba omanyi buntu abantu basobola kuba n'obuzibu bukweka. Nga nsirika wiiki eyokusatu nga ngenda ku TikTok ye account ndaba oba apostinga. Ngenda kulaba apostinze ayambadde bi jacket. Ne ngenda mu inbox ne muwa message ne mugamba why wafuna buzibu ki? Nanziramu message nangamba mwami Tonaze nkusaba nkwetondera. Yayita mudda. Nkusonyiwa nsaba onsonyiwe. Kwolwo lwe twali awo zinali mu mutwe. Munne tebasiibula oba kiki? Tebasiibula. Naye mugamba oli mubi nnyo. Nangamba nsonyiwa. Era yakomyewo kwetonda yazze. Yakomyewoko. Yakomyewoko. Munne tebasiibula oba kiki? Muli bw'ongo n'ogenda ewantu ye tosiibula ate bw'osiibula era togenda. Abalungi muli bangi. Naye era maama mubonera bw'oba tewansiibudde kitegeeza ndi mu babi abo b'olowoolereza mu babi. Anti kuba kuteebereza. Naye oli bw'aba akuteebereza mu babi si munno. Anti bagamba gw'olya naye. Wabula gw'olya naye. Yakola atya? Muzibu nnyo. Ayinza okukukwata mu liiso. Mune tebasiibula. Omwana yagambye nze we natiridde abaana era bintu bizibu. Era kidomole yagenze bweru naye ali ku kizibu. Abaana bagambye nti bayimirira wali emaya. Kasita amanya nti walinnye gw'omusajja. Bayimirira wali emaya ne bagamba nti abadde agenze wa? Emirates alabika agenze Bungereza alabika agenze. Abagamba nti nga bakomawo waka. Maama kati oli agenze takyadda. Afudde. Tukukume. Tofaayo. Wewe tuli. Soke tumukumire lumbe. Kati kwa tunulira dda kati omusajja batasiibula batuufu. Wabula. Abaleka mu bbanga temumanyi waali taliiwo. Ali safari. Ma bakyala ogenda n'ogamba waleeta mukwano gwo waka akukuumeko. Mbuno omukyala tamugamba. Anti ngamba mu abakyala osobola kuba ng'ogenda naye nga toyagala mukwano gwo naye ategeere. Keera ku makya ng'oyitamu. Mukwano gwange omwami wange. Mwami wo mukwano muwala. Ati mukwano gwange friendship. Era teboogera. Kati omugambye. Naye bw'omugambako ye yasooka agamba omwami nenno munnange. Olowooza leero n'onaabagooca. Kolo gy'asula. Yeeyisaayisayo nga n'aba mabisi. N'aba mabisi. Nti lwaki? Mama gundi ali luddawo. Akomawo ndowooza akeere n'essimu ye ndowooza muli oguweddeko. Emikwano gyonna egyo giba fake. Aba mukwano gwali omukwano guli fake na gutali fake ogwawulira. Gwegwo bwe gutyo yakola ebyo ne wali abatakola ebyo. Kati bw'aba tanakikola oyawula otegeera otya nti guli fake teguli fake. Amala kikola n'olyoka omanya nti ali fake. Kakati atanakikola otegeera. Tomumanya. Kati kitegeeza tuyogerera ddala. Kati abatayogera era nze kuva ku oyo omukwano gwange naba sikyabanenya. Omukulu John Segawa, Mark John Segawa ogamba otya nkutumiddeko? Oli otya, bitambula bitya eyo? Mwannyinaze. Eh, mwannyoko. Yaba wankima nnyo. Okay. Si nkimakima, enkima ennyo. Eh? Eh. Eh, wankima. Eh, nkutumiddeko oli otya? Naye bannange, n'okugenda ku kyeyo ng'emyaka gitambuddemu. Ndowooza ekyeyo bakyali bakiteekereko emyaka limit. Bakiteekeko emyaka. Nga bannaye, mu butuufu otunuulira kidomoole ku kyeyo kyagenze. Mutandise okuwulira nakanyama wano nawali. Kuba batugamba abagendayo bagamba wano tukola naye tetulina bye tukola. Tetulina bye tukola. Bw'owulira emboozi zaayo banne tetulina bye tukola. Kubanga otunuulira abaana wano nga okukola genda okole okola nnyo. Naye bagamba eri. Omuntu n'aba n'emirimu ng'emeka. Kusa bwe twakola na ayiri babiri bimirimu. Kuba bw'otunuulira nga bannyinaffe bakadaama essaawa zino amagulu gonna gazimbye bwe gati kubanga bali mu kisiibo ayimirira paka ekiro kyonna n'akimalako ng'atunula anti basula balya. Bali tebaagala kumanya. N'otegula bw'obanywa caayi balinga etaano otegula obukopo n'olitta obudde. Kakati gwe mbuulira nga waliwo yali akugamba nti genda omukolereko mu lusuku n'ogamba nedda. Nga mu lusuku ogendayo 12 n'ovaayo essaawa 4. Nkugambye wano n'obukopo obusatu bukulema okwoza noga n'abyoza enkya. N'abwoze obu naye omwana akulaga ekiyungu ng'ebintu byonna bijjudde. Ate alina okusiimuula. Alina okwoza. Alina okwoza. Omwana akaaba. Fulo ku fulo n'asiimuula ebisinge n'akola si kusiimuula, kukuuta. Kukuuta. Ate nga n'okusula oluusi asula bubi. Oluusi n'okulya ng'alya bubi. Bagamba mmere bagibba, babba mmere, mmere babba nzibu. Eyo gy'oliira mu bikondolo era tekola mulimu mutuufu bulungi. Eyo gy'oliira nabo nno balya zaabwe. Ate bazirya basanga eno bazibaliiridde. Kwegaffe tulya zaabwe. Bambi tubasaasiddeko. Kadaama alina ennaku. Kadaama. Naye eba choice aba naye. Yes embeera eba mbeera naye. Kati waliwo n'omuwala gwe nalaba eyali yali mu ddwaliro oba yabaaki ebigere njala kuddaka njala kuddaka. Balabiddeyo ennaku. Wano yagamba siddayo. Naye oli alaba ekyo ye ng'asonga. Kadaama abeera nga akomawo ng'agamba bimutamye. N'akomawo wano. N'atuula wano. Ewiiki ezo. Ewiiki ey'okusatu omusanga agoba byakuddayo. Olaba Kadaama alinga looni. Osasula looni n'ekutuuka n'ogamba bwe njimalayo. Siddayo. Naye oba obuzaayo wiiki n'otandika pulaani. Bwe nziramu okusaba mumpa mu bbanga ki? Nga buli bwonna obulumi obwera. Kadaama looni yakubiri. Naye bw'oba olowooza genda ku kyeyo ng'emyaka gisusse mwana biveeko. Osinda omugongo amagulu gakuba paka paka. Okujjako mwagala kuleetera bannammwe ebizibu. Ate nga n'entondo n'entondo anti nazo nabwo bulwadde bwakubiri. Egyo emyaka gireeta entondo otondowala mangu toyagala akaana bwe kagirako nti obwana saagala bwana bunneekolezaako. Okubya obwana bw'abandi empi. Tebakutisse. Ye kutikka tebakusibidde mu kisenge n'emmere tebakyakuwa. Liriri bakkomera. Mwana w'omuwarabu bamukwatako. Otwala olutondotondo n'okumusonga mu busonzi. Mbalaba okwo omwana n'amukuba n'atuteekawo kamera omwana akuba omwana n'amukuba bambi n'akaabira mu kaka. Ekyeyo. Bannange nze ekyeyo ndeka. Kale waliwo akuyitiramu nti mbeera oluusi n'ogiraba naye maama naffe era ffenna mbeera. N'olwokkiriza n'omanya oba ekyo kyasala kya. Naye njagala tusooke tubalemu wano. Kadaama akozesa ssente mmeka okugenda ebweru okulaba nti agenze? Waliwo bawulira abo abagendera ku looni abakola batya oba waliwo ate abo abagendera ku bwereere era bamalanga ne bajja ku musaala gw'endowooza. Naye ogenda owulira bateekamu bukadde. Oli n'agamba ntaddemu obukadde 3. Abulina. Oba owulira okwo nga babuuza nteekamu mmeka nti ogenda kuteekamu 4. Kati bw'oteekamu obusatu kale tubale 2 ekitono. Ne bwe kaba kamu. Kale kamu. Si kapito eyo. Kapito munene nnyo. Kapito oyo aba mugagga. Bizinensi etandisizza akakadde eba bizinensi. Ate n'atuuka eri mbu bagenda mumusasula, batandika oba kinaana biki, owakakadde oyo wa bbeeyi nnyo ndowooza. Eh? Naye nazo zirina emisosososo. Zigenda otuuka wano ng'aziweerezza, ng'olwedde bamaze zikomolako. Ate nga nazo ne bwe zituuka wano nga azifunye abeera nannyinizo. Naye kulaba mu daily life yaffe wano, bino oguze ka data, nenninnya boda, nengula airtime, bw'ogatta omwezi ogenda okulaba mu mwezi nenywa akasoda, ate wano nenkola ntya okugenda ogatta omwezi ng'oli mu ssente, ekitegeeza ssente tuzifuna. N'osiba ku kaviiri, n'okola make-up, ka hearing, tufuna ssente. Naye gwe bawulira nti ofuna kakadde, n'otamanya nti nawano oluusi obadde okafuna ng'ate kali mu mirembe. Akuba wali expense tezibaawo. Ndi kati ate abasinga olese abaana school fees, omwana mwana mulwadde, maama twagala kino, maama trip, ng'era ogw'obuzadde mwana oyinza obutazisiba ku luwuzi. Timo kyava yagamba nti buli kadama azimbye ennyumba. Yozimba. Mbo baba aba nze just kye neebuuza. Abeera ne baba side income eyo ebeera. Ne baba era bawulira okwo munnaaye, babeera okwo mu bibooziboozi byabwe. Nagamba baba buli wajja namugamba mpenga bw'ati. Mbu ezo ze zizimba ennyumba. Naye ziri si byangu. Banagamba nti tugira naye nze baba bakyala bannange obalumirwako naye bimu calculatingemuko. Okay. Olaba nga tukyusizza toweebuuza kiki, budde obumanyi akaseera kazibu kuba ekutaataganya naawe n'ogamba waayi kankole ki, ankyukekyukemu nange. Kankyukemu. Kyena abadde nkubuuza, kati naawe oyinza okwegomba ogendako ku kyeyo? Ekyo kyagaana, sisobola. Era nsaba Mukama taleeta na mbeera eyo, kuba tomanya lwankya, naye nsaba Mukama tandeeteranga mbeera erowooza ku Talina kyeyo. Galekawo taata w'abaana. Mune si taata w'abaana. Nemune mu kusooka nagaana n'ofuna passport. Abantu abasinga mwagala abaana. Ng'eyinza okunkema. Nga ndaba bwe mbeera nayo kikemo. Oba omwana ajja n'akubalirabaliramu awo, Nga n'akuwanira weri waka, wanira. eri mitwetwe. Oh, osituka busitusi. N'ogamba tugende. Ngamba nedda. Sisobola. Nze kisooka abaana bange. Nze ndeka abaana bange. Mbaleka nfudde. Nga sirina kyakukola, nina kufa. Naye wano nga ntegeera bulungi ngende egindi neebake bukye. Ndye nnywe. Sikulimba kati nze nga nze. Tosobola. Sisobola. Obwo obwavu bwakunnuma. Bwe buba bwakunnuma. Ndabyeko abafunye ssente wano nga tebagendanga ku kyeyo. Bo baakikola bati. Nze sisobola kukikola. Sisobola munnaaye. Nze njagala okulaba ku mwana wange n'akeera ku makya, maama wasuze otya? Owaayi wasuze otya? Maama nowanuma, maama bantakuleko wano. Sirina kirala. Alabika obakola kyekyo. Mune ate siikoza abaana kyejo. Ne mune sirina kirala kya bugagga mu nsi muno. Okuggyako abaana. Okuggyako abaana. N'obulamu. Nina obulamu, neebaza Katonda, mwebaza olw'abaana. Omuntu atamanyi kya mwana. Ebintu bizibu. Ne neewuunya omukazi n'oleka omwana, baleka n'abaana ab'emyezi. N'amugja ku mabeere n'agenda ne gamuzimbirira eyo n'atalowoozaamu omwana wange. Nalaba oli omwana eyakaaba ng'asika maama we, maama togenda. Maama n'alinnya boda n'agenda. Omwana n'agwa eri. Ssente ki eyo tugenda naki? Tugenda naki? Nze ku mwana wange siva wano. Ate nze sibeerangako awo nensula nga sirina mwana wange, mpozzi ng'ali ku ssomero mu kisulo. Ate era ninayo omu era yagenda asaze ng'ate akuze. Sita mwana nze, sisobola kusula nga sirina mwana wange. Sisobola. Abazadde bonna bali bwe batyo. Ne bw'aba musajja onzita, naye nga tonzigyeko mwana wange. Nwana kumanya agasembayo. Sisobola. Sisobola munnaaye. Taata w'abaana ng'ali ku kizibu. Sita mwana. Kati nalabye Fresh Kid wano ng'agenda obe South Africa ne taata we. Ne ndaba comment section nga bagamba lwaki maama tetumulabako, lwaki bataata beeteekawo. Era nazzeemu ne mbagamba kuleka baana emabega. Maama oyo alina okuba yaleka Fresh Kid emabega. Ate taata amubeereddewo ebbanga lyonna. Ayinza mu kusooka leka teyali nnyo mu bulamu bwe, omwana oyo yali yeeyiiya nga mujagujagu. Naye maama yaleka omwana we emabega. Olaba n'akaana kano kano akawala ka Felista nga kali ne taata waako. Maama yamuleka emabega, taata yalina omwana. Kati bwe biba bira bwe biba birungi, tata yali mu kulya, gwe maama n'ogamba bekikuleka mwana mabega. Nze sireka mwana mabega. Ekya Felisita kiyinza okuba olw'okuba kamera gye tulaba. Ah, era tubiraba. Bw'ojja ng'omugoberera, omwana oyo abadde nga ne taata we. Oluusi maama we oba yagendangayo n'amulaba biki, naye ng'abeera ne taata we. Bw'owulira story yonna taata bw'agyogera nga yalinga aguluba n'omwana we. Kati bwe bamulaba bagamba, "Ah, abasajja beeteekawo." Ate abakazi mulina ekyo mbu abasajja beeteekawo. Abasajja tebalina Buli kwagala. lw'otalaba maama mu kifaananyi, manya yaleka omwana emabega. Kizibu maama obutaba mu kifaananyi ky'omwana. Era maama w'otalabikidde mu kifaananyi kya mwana, waleka omwana emabega. Bagamba mbu abakazi mulina ensonga lwaki temwagala kwogera ku basajja ne mwesiba ku baana. Tetwagala. Tetwagala kuleka mwana. Nga temwagala kwogera ku baana, temwagala kwogera ku basajja. Mwesiba ku baana, mulina ensonga zammwe. Nsonga ki? Ezo nsonga zenjagala ntegeere. Nti nga bwe ŋŋamba nti ze omwana wange, omwana wange, nesogera nti omusajja wange. Kati omusajja asobola okubeera omusajja wange? Mwami, mwami. Omwana mwana wange, naye omusajja tasobola kubeera musajja wange. Musajja wange kati nzirawo mukuba abantu enkyagenda okunswaliza obwereere. Abamweyalira omusajja ne bamwebikka, ndeka maama. Omukazi gwe beeyalira ne beebikka. Otweyalira. Omusajja tomweyalira n'omwebikka. Odde wano maama omusuutesuute, omuze enkyakukola ebiswaza, odde mukwekweka. Ndeka nze, omwana wange yatagenda kunvaamu. Naye abasa abantu mubadde ki? Saba olw'okuba ettooke olifunye lyobeebiita n'omanya nti ettooke lyange, naye teweerabidde nti ettaka lino nalyo lyagala ki? Kugambe ettaka liriwa? Omusajja leero atunula bululu, enkya wa black, tategerekeka, ali bwati. Omusajja bakiyita kitenge, bakiyita batya ekyo kikyusa colour? Naye abakyala nawolovu mulimba nnyo. Omusajja simweyalira nze. Olamusizaako ssebo. Yabyogedde kaddemu. Agyebale emitume n'egitali mitume, nimukola gino nimukola giri. Abasajja si bange, basajja bo. Era bwendaba oli adda omusajja, omusajja nalaba kuno ku social media, omuwala nga beekuba ne muwala munne bwe besindika obuyimba, ndowooza bajja ne bajja. Eh? Era nze nabakomiti nga nembagamba, eh? Nalwanako ezo entalo ezo ezaki, ezo si kito, za kisiru. Naye otuuka ekiseera n'olowooza amaanyi go ge wateekamu, obudde bwo bwe wateekamu, ne weesekerera n'okwesekerera. Nogaa nali kuki? Yali nze oswala nawekka. Omusajja aswaza maama, nolaba abaana nga bali okwo. Beekuba. Tebaswaza. Kisinziira okuswaza batono, ennamba ennene abasajja baswaza. Nodda ku munno n'ovuma n'owalabula munno, baana batuse n'okweyira asidi lwa musajja. Baba bakusiba nga bakutwala. Asula wannagundi ng'osuze mu kaduukulu oluti empewo, eh? Olowooza ye agisulayo empewo? Wakubye munno mbu lwa musajja. Bwe bakutwala ne bakusiba, ogenda owulira nga yazadde. Bali bazibu nnyo naawe. Singa ekyo abakazi bambi tukimanyi, singa tulina emirembe. Nga gwe gy'olina. Oh, bani kati nina emirembe kugaye wenna okwoggana okwoggana. Ng'ogenda ne mu ddwaliro ne bakebera obulwadde obukuluma nga tebabulaba, nga musajja. Luli lumbe lutta n'okutta. Tobalaba abaana abetta n'okwetta olw'abasajja? Luli omusajja lumbe. Gwe abasajja bayita ki? Lumbe. Eh? Abasajja lumbe. Oh. Abaana bafudde. Nalabye kano akaana akato akato akeeyokyezza lwa boyfriend. Nalaba lyo omuwala w'enansana yetta n'atta n'omwana we lwa musajja, ng'obuzibu bwonna musajja. Olumbe yafaaki musajja. Nze olwo olumbe be bamanyi nabo, mwe mumanyi n'okumanya, naye bambi mutusaasire, mutusaasire. Ate naffe abakazi twekumeko, tuleke okulwanagana. Bwe tuba bakulwana, tukube ono, twekwatekwate, tukubemu musajja. Eh, bodde eno n'osala ebigambo. Nojja n'oŋŋamba bino, n'oŋŋamba biri, n'ompane n'olinayo omuwaana lulwe. N'olyoka omutegeeza nga bwe wankoowa edda bwe nkwesibako. Eh, olujja eno nange n'oŋŋamba ekikazi ekyo kyansebera, ekikazi kinneetega nze gw'olaba egamba n'otu, eh, nendyoka nzira ku munnange yagamba yakkoowa, ngenda okulaba ng'eno ali lubuto. Wakoowa alunywa mazzi. Kitegeeza mwegatte babiri mukuba ono. Tulina kwegatta tugunjule. Temugenda tutinganya, sikulimba, tutandike kuyisa. Maloboozi bane abakazi tusituke twegatte, abasajja bano bajja kutereera, baleme tuttiŋŋanya ne batutuuka ne tusiba notuuka okukola munno n'ologa munno notuuka okukola ekivve. Enkya kyolibeera ne ku ndiri nga obulamu ogenda ng'otya n'okugenda mu ggulu, noga yadde eggulu gye riri, naye ng'otyayo ku byokoze ku lw'omusajja. Twebeereremu kulimba birabi nnyo. Abasajja muli kuki bannaaye nga babakuba nnyo, naye nedda. Mututidde future mwono ne mutwonoonera emisomo, mutwonoonera emisomo. Nze olufuna olubuto gw'osigala osoma, ssebo. Nze nzira kugwa kukwetika lubuto, wuuyo kati nzize mbwa nakawere, ssebo, gwe eri batikkira. Kyembuuza. Olumala n'oŋŋamba siri grade yo, anti kati oli ku zi university. Nakoma muki? Olaba nga oli grade yange bwe weetunuulira, naye ng'era bana abasajja muli bazi ate kuva buto batandika bato, oba abasajja kiki? Ebizibu babufuna mu mabeere. Ate batya? Bayonkaga musajja. Kuva eri mu lusuku Edeni, Adamu yayonoonera eyo gye bamukolimira eyo n'aleeta ebizibu, yadde ne Eva yabireeta, naye omusajja yayitawo. Naye ndaba mubavuma, mubavuma, naye temubavaako. Atosobola bavaako. Abantu bali babiri ku nsi, mukazi, musajja, katodde kuki? Era nze mbeewuunya, ogiraba munaye weri byadde bya kamera, tovaayo. Simukubye, niwe kiba ekya kamera, niwe kiba ekya kamera. Simukubye. Simukubye. Nedda, ngamba nti olugira nga gamba munaye biri byabadde bya kamera, anti omanyi osa biri byabadde. Naye obuzibu bwonna, ebirala byonna omukazi asobola obigumiikiriza. Ogumiikiriza obwavu, n'ogumiikiriza omubbi ne bamukuba nadda n'omunyiga n'okumukweka n'omukweka. Awo wembatiira. N'omusezi n'omugumiikiriza, oba ekika kikugoba, kuba basobola okukugobako ewammwe. Nga bategedde. Wafumbirwa mbasezi, totuleetera ekitambo, n'osalawo n'osigala eno abeewammwe n'obeesonyiwa lwa musajja. Naye ekintu bwenzi mutosusseeko. Awo wembatiira. Ekintu bwenzi kyekireeta embeera. Nogamba byonna maka kutabuka biki? Bwenzi. Obwavu kitono nnyo nti bwatabudde amaka. Singa otya okera n'ofuna Abudu, nagamba olina okusiramuka. Aha, kati bwensiramuka? Anti akiziba. Ekyo ekya Aki, nze neenyinyala. Ani ayagala enva entoge, eh? Buli omu akuttemu, buli omu akuttemu nga naawe twenyinyala naawe. Nze neenyinyala, nze nga nze, abalala simanyi. Mbu mbeerawo, mbu nkulinze, mbu kati newe kitaba ajo oba seeka, mbu kati nnaku 2 ali gindi, mbu kati olwange neetegeka ennyo, mulengerera eri nsanyuka ennyo. Mba abaami tebakyalaga, tebakyagaba nnaku, yagwa bugwi. Era nga sitegedde gy'ova, naye nze bwe ntegeera nti ova wagundi, sisuubira mukwano gye guva, teguliiyo. N'abo abagira nti nti akulaga omukwano, apretendinga, kuba abakazi bannaffe twogera nabo. Ajja tinajja n'akuyitira munaga nako omusajja oyo. Naye ndiwo lwakuba baana. Ng'olaba. Balekewo genda, naye nammwe mutukooye. Akola atya? Balekewo genda. Ate agenda balekewo, abalekeraani? Ogw'abaana gutusudde nnyo. Byanfuna, byanfuna bye baleta. Naye nga kyo bambi twenyinyaleko, mwe temwenyinyala, ate mwe musinga n'omanyako omukyala wo nti alina omulala amudedeza. Eh? Maama, omusajja ayinza okukawa, omusajja yenyinyala, naye mwe mulowooza ffe tetulina mitima nga gye mulina. Munnaye ate n'abakaawa nabo mbanenya. Mbugo tokaawa. Sirika, muveeko, akole byayagala. Hello. I'm fine, sir. How are you? City View Gardens, Nansana Bujuuko, ekifo eky'omulembe omuntu w'osaanidde okuwummulira. City View Gardens tulina restaurant and bar, ebisulo ebiwummulirwamu, gardens ennungi ez'omulembe, tulina sauna, steam bath, gym, tukola ne massage, tupangisa obutebe n'emmeeza, tukola ne cakes eza buli kika. Tusangibwa Nansana Bujuuko ku kyekawoko okuliraana kereziya y'e Bujuuko. Gwatwetaaze tukubire ku 078 27 22 36 oba 0755 59 50 48. City View Gardens, Nansana Bujuuko. Kyembadde. Magaliza embazzi kibuyaga asudde. Tronas Dry Cleaning ebujuuko kyekyokuddamu kyo bya dry cleaning services. Twoza engoye za buli kika, emijoozi, yunifoomu, gomesi, amasuuti n'engoye z'emikolo zonna. Tusangibwa Bujuuko, Katete siteegi, awo ku kalongooti ku kkubo eridda ekyebando. Leeta engoye zo mu Tronas Dry Cleaning tukwoleze ku bbeeyi rayisi. Okumanya ebisingawo kuba ku 070 07 42 44 76. Tronas Mart Store bakafulu mu kutunda emifaliso. Bakuleetedde emifaliso egy'omulembe egiriko galagala. Mufaliso gwa ssomero, omugongo ogukuluma, jangu mu Tronas Mart Store. Tutunda emifaliso okuva ku inchi 2.5 okutuukira ddala ku yinchi 8 ku 12. Tutunda pillow, blanketi, amasuuka n'ebipiira ebyambazibwa ku mifaliso, biyite bimakintosh, beeyi entono. Tusangibwa Nansana Hoima Road, opposite Ivory ku Mayembe. Okumanya ebisingawo tukubire ku 07. Nze muveeko, muleke akole byayagala. Gwe muveeko, visirika, mwesonyiwe. Anti Naye ng'omutanga kati omuta ng'osanga omukazi, omusajja ali mu kulwana, amukubye emiggo gyaki egyogenda Anti kusuza bwebwo mukomera. obukya, anti kyegamba nti nabo batabuka n'ata oluusi tadda, ne bw'abanga agezaako kigumiikiza, buli lwakijjukira omusajja atamirwa ddala. Naye ffe mulowooza ffe tetutamwa? Eh? Ffe tetutamwa? Mufuuke basajja. Ffenna tuli bantu. Tuli bantu, naye Olina mufuuke omusaayi basajja. mumyufu, nina mumyufu. Anti lwaki Katonda Ffenna yayawula batuzaala ekitonde kyekimu. yayawula ekisajja n'ekikazi. Emmere gy'olya gyendya, naye bw'osobola owulira obulumi, nange nsobola obulumi. Bagamba enkoko nkulu muziwa abasajja, lwaki temuzeeriira? Anti Ennaku ze muzeeriira. Anti so zirya. Ennaku- Maama siya, tubeera mbeera waka wange nga nze nannyinimu, anti olwo ndi n'abaana bange mu nnyumba yange. Kati sinze nannyinimu, sinze omukulu alimu. Olimba. Baginsenedde edda. Era Enkoko wabaawo ayita. Ayita. Ogimuterekera. Nga ni agimuterekera? Gwe. Yagiguze hiya, kabivaako ebyetukoola. Mwatwakoowa basajja nga mukoola kijjale ekiri emmere ekiwuzi. Nze neewuunya n'abakazi, eh? Ate alya mmere yokka. Ate emmere eruma nnyo, emmere yesinga okuluma. Emmere omusajja gy'ataguze eruma nnyo. Hey, N'omulaba nno bw'alya ng'awoomera, mbu banyongere ku supu ng'owamuguzi batunuulira. Nze mwansobera. Ate n'amala nno n'asiibula n'akulaba n'ataleka yadde ebiri. Emmere oliddeyo etaano, bannange. Sobola omukazi yabakuba omusajja omukodo, sinabakodo babaki bajoozi abazirina. Naye obulumi bungi. Musajja Abantu omukodo balina obulumi. Yeah, mukeeta. Eh? Nojja n'olya emmere ya munno ddala nga toze nno yadde n'akaviiri. Neebaza abakyala mwenna Eh. abalamirira abaami abo, Ah. nga azewo n'omufumbira, n'owekejja, n'ofumba enkoko, n'osiika kano, n'osiika eggi, n'omulabirira paka okutuuka agenda. Ate n'ogamba, "Munnaayi, kwata ebiri ogendemu ne Nga transport." nyazimuwa ozi bagamba nammwe mwayiga omulogo. Abasajja bakati balogo, mpozi nga wandoga ate muli balogo. Nkubulye kati, era abasawo abaganda gwe babuuza, abasajja be basingayo. Ate oli abasajja batambuliranga ssente, naye kati batambulira bya mukwano. Ate abakazi ffe tutambulira ssente kati, naye abasajja batambulira bya mukwano. Oh! Ayina amuweereza data. Ono Nina wendi wano ono- ayina amuweereza, abasajja ayina amuweereza data. Mulina n'aba rent, tewamuwulira wano Bruneke? Ono Stephen mulala mu Sikulimba, Bruneke wano yakuulanga ani, waliwo oli omukyala weri ebweyogerere, "Baby, landlord amanye ennaku zino." Omusajja omukulu ng'onkubira oŋŋamba landlord akubanja, bannaaye. Tamale Junior, oli otya munnaaye? Simanyi mbu ndi handsome, simanyi cute boy, cute nawe akyanga olinga tolina Tamale kyovaako. Junior, omukazi kasita amugamba nti, "Owaaye, bulijjo nkwegomba, olina ku ssente?" Nga Tamala abeera mulwali, Tamala abeera mulwali. Tamala Ani abeera mulwali? Naye gwotasuza baga atamusuza. Nkutwala eyo. Ah, mwannyinaze. Eh, mwannyoko. Ah, mwannyinaze. Mwannyoko. Eh, awo ah, kawo. Eh, kyova olaba bamuwolereza wenkima, ye tasobya ne bwe musanga nga bamusibye. Eh, kyovudde omuwolereza mbu abeera mulwali. Ne bwe bamusiba ekintu mulago, kasita bawanje oyo muteerawo omukono, baba bamuwayidde, baba bamuwayidde nnyo. Abalala batali bankima be Ababbi nnyo, babi nnyo, owenkima n'owenjovu. Anti mama wange wanjovu. Eh. Eh, owenkima n'owenjovu abo bo tebasobya, tebasobya. Naye mmwe ebintu nga bizibu. Ate bizibu bitya? Kati abo be batakola nsobi. Abange Eh, babawaayiriza, bamanyi obbawaayiriza. Akuba owuwe akuba awumba. Akuba owuwe akuba awumba. Omuwolereza wano mu bantu bwe tudde ebbali n'onenya. Naye nga tubagamba ebintu ebimu ebintu luli edda ebintu byalinga nti bakazi basajja bokka, naye kati n'abasajja n'abakazi mugamba mwafuna ssente, nammwe mulabirire bannammwe, naye muleme kuyomba nga olw'okuba oli avuddewo takuwadde. Ah, omulabirira. Bw'aba alina akuwa. Bw'aba ndabirira. Ekizibu kye mulina kiri kimu, ze babawa toyogera, naye waaba takuwadde, bannange, ayayayayaya. Waliwo bino mpozi si mukwano gwo, naye bw'aba andabirira nange mmanya waliwo olusi. Watuukira okugirawo, okujja ewuwo, aba si mukwano gwo, aba mukwano gwo. Kisinziira tutuuseewa, grade ki gye tuliko kati. Tukyatandika okyadedeza, ate ntandika nze nteekamu oyo omanya n'omwana ojja mwerabiririra, tannakuzaalamu yadde omwana, naye omupokera. Kati enkya nti omwana mulwadde. Zino zobadde ogenda muwa ziba zijanjaba. Okiraba, waliwo n'omuwala eyazadde mu Munnakenya, wamulabye? Yanyumidde oyo omuwala, naye omwana alina katemba. Omunnakenya namulabye, naye omunnakenya naye alina ebizibu bingi. Naye agamba ekyamwagaza omuvubuka oyo, ndi yamugamba agenda mugulira emmotoka, ate labika yali one night stand. N'olubuto ne lufuna ne lujja. Naye nga kwolwo lumu lwokka n'onsuubiza emmotoka, kwolwo ndabye, kwolwo n'onsuubiza emmotoka. Era bwe baba boogera ku by'omwana, muga sooka odde ku by'emmotoka. Omusajja yamugambye, ngenda kulabirira omwana, kale nzikiza wange, sooka sooka mmotoka. Namugamba, nnyabo, emmotoka tisirina, naye omwana. Era bagenze mu comment bamugambye, otuswaziza nnyo abakyala, walisoose mmotoka, singa wasooka kulemera ku mmotoka n'olyoka oyingizaawo omwana. Family planning teyagitegeera yo yali. Bwemulaba natunula obwa sharp obuzibu, naye omusajja tosobola mubeererako sharp ne bwoga nti oli sharp oti naye abasajja. Ate kati gwawe oli bulungi. Tosobola. Nti otegeeramu omusajja nobwabeera nobabeera obabeera nga ngafa ne mudogo abeera mugezi. Nedda, tulaba bino bye bagamba. Komando mudogo. Kati bino bye bagamba mbu simanyi omukazi mukulu ku musajja. Omukazi tasobola kusinga musajja bukulu. Nsobola n'okusinga emyaka, naye mu kutegeera omusajja asigala asingako. Kati baleme kukuba bakazi bambi mbu omukazi mukulu, mbu omuvubuka muto. Oyo gwolaba oyo amagezi g'alina gagatemye, gakubisaamu emyaka gy'omukazi, sikulimba. Kati abakyala, temuddamu kubeerawo ne mwerowooza nti mutegeera nnyo, mulina amagezi mangi. Naddala ku basajja mu by'omukwano. Mu birala tuyinza okubasinga. Kamusajja era lazima addamu n'akuteega. Bane ne bw'olayira, oyinza okulayira, olayira b'ekika kyonna n'obatuza baganzi, aliddamu okundaba n'omusajja oyo. Olugira nga mutandika kwekweka. Ate mutandika kwekweka. Oluusi munyumira ta munayinza sikyasobola kusanga Mengo. Kati woba osobola mpozi nga nkusanga wano ebulenga. Nze sookayo kanzije, sookayo olwanti byewayogera bw'obijjukira ku byewalayira ng'okuddamu okulaba n'omuntu oyo, abeewammwe bagenda okulaba oli lubuto, tebamanyi nannyini lubuto, ogenda okubawo omwana ng'afaanana gundi nti ng'owulira oswala. Nobwakulengera mu mmotoka akuyitako bwisi nga Katonda gwatakalaba yakola omusajja. N'omukubera omugamba owaaye ate ompitako bwisi tombuuzaako. Ee, nze nkulabyemu nebagundi, ndeka munnange. Bane, Katonda yatonda omusajja. Omusajja alina akalimi, nkugambye, ne bwo obalaba okwo abeefuula abagezi. Kati nalabye, olaba nalabye Doniasi yanno tatuvuma, nalabye Donasi kati ali mu love, nagambye n'onaagonda alina yasobola mugonza. Love gyaliko ennaku zino nga naye yagonze bazibu nnyo, ate bansobera. Gwe gwolaba ng'omukambwe, ogenda ogamba oyo naye ayina amwagala, maama bazibu. Amugonza n'amugjamu byonna by'ayagala. Bali bazibu abasajja, obalojja bali tebatendeka. Aha, hanayi n'oba embeera egenda kubeera etya wakati w'abaami n'abakyala, naddala gye tulagako awo, kubanga kati wano ndaba wakiriko, naye gye tulagako? Abaami n'abakyala bali kabwanangu, ate bamukwano nnyo, kuba bw'osanga n'omusajja naye ng'akutendera omukyala. Ndowooza omukwano gwo, omukwano gubeerawo nga waliwo buli omu alina ekibanja, bwe kiggwa. Anti tebateŋŋana, ate beeyawula. Kati ono tasobola kubeerawo munne waatali. Mubuzaabuza bato. Bakola bamanyi, abamu bamanyi okwekaza, wa mbeerawo, balimba. Omusanga asotya asotya. Saawa 6 gwa kiro. Kanzije. Beekaza, nze sola kwekaza. Bali bangamba mbu abakazi nga bagenda mu bannaabwe, ng'ate baboogerera dda bingi, babeera nga sekoko egenda kubikka. Ekola etya? Kozi sekoko ekweka amagye. Yeetooloola neyeetooloola, oyinza okulowooza oba egenda Mmengo. Oyo omala neyesogga. Si bakyala bokka, n'abaami. Ate bwemala kubikka, era neddamu nesooka eyeetegereza oba wali wagirabye. Oba wali wagirabye, ng'ejja eringa ebbi eribba ng'ate lyayo, ate era tebalibba nalyo. Ebyabakazi n'abasajja si byangu, twabisangawo era tugenda birekawo, ate tewali kibeerawo nga tekibangawo. Naye abakazi mubeere bagumiikiriza. Tutya? Mulimba. Mubeere bagumiikiriza, mubeereko bagumiikiriza. Naye ku nsi kuno waliwo omugumiikiriza ng'omukazi? Nga tuli bagumiikiriza. Ku nsi kuno kuliko omuntu atali mugumiikiriza nga mukazi? Kuga yenna omusanga nga yenna musonto, nga atunula ati, naye kati ataddeko ku mubiri yenna, kati big daddy n'omulaba bw'atakyakulabawo. Nga tugumiikiriza, nga tugumiikiriza abasajja mu bulungi ne mu bubi. Mu mbeera eyo mwe muleetedde okuba nga n'abaana babalemye okulera. Abakazi bino bye mwetuuma ba single mother, omwana ava eri ng'alina kyayagala kugamba mummy, mummy obadde ongamba ki? Kugamba naye omwana alina kyayagala kugamba. Akusanga n'ebizibu byo, ne si ffenna bwe tutyo, naye oluusi n'ebizibu bitujjula ku mitwe. 99% bwe mutyo bwe muli. Omwana alina ensonga yenkulu. Naye n'abasajja nga beekoboggoza abasajja. Naye abasajja nedda. Olaba ne bwe tubeera mu maka, taata ne maama, taata bamuwulira eri nti ajja, bonna ne beetandika okwetereeza. Kati omwana anaakugamba atya ekikuli ku mutima, nga n'okuwulira obuwulizi nti otuuse kimutiisa? Waliwo bano ba oluusi tabeerawo, n'omugamba neekubira taata, taata olukwata essimu ogamba ki? Kati omwana atandika atya? Leeta nno daddy, daddy, kiki? Era maama we yakugamba ebyo, tomuwa budde wadde. Kati nalaba nawulira ono omwana eyafa ewakisa eyo, oba gwali mwaka ki, myaka ng'ebiri emabega oba 3. Baali bagenda kukola P7, baali batandika kuba wemujjuukirira ne muwala wange lwe yatuula P7 ku mulundi ogwo. Omwana batandika ne maths, n'agamba nga batandika nkya, abeera ne maama, baali mu maka wamu ne taata, ndowooza nga batabukatabuka ne maama, maama yaliwo ewaka. N'agamba maama, maama nsaba ku set, enkya tutandika na maths. Maama we namugamba, sirina ssente, kubira kitaawo. Omwana n'akubira kitaawe, kitaawe ndowooza naye n'amugamba, sirina ssente. Omwana bwe yakomawo n'agamba nnyina, taata agambye talina ssente. Namugamba, waye kati nze nkole ntya? Genda wetu, oba wetuga wetu, genda ofe biki. Omwana n'agenda mu kisenge neyetugira ku ddeeka. Wamulaba omwana oyo? Sikajjukiraako. Wakiso simwerabiranga, ng'enkeera enkeera abaana ba P7 baali batandika ekibuuzo ky'okubala, naye maama yamuddamu, naye tombulira oba ndowooza yayongerezaako, naye bagamba nti yamugambamu ekintu ekyo. Omwana yayingira buyingizi mu kisenge neyetugira ku ddeeka. Kyenkugambye. Naye kati abazadde bombi babiri batabukira omwana oyo. Ani asinga? Kati ye taata yali ku ssimu, tetumanya bigambo kibi yagamba mwana, naye omwana yakoma naga taata agambye tayina, kitegeeza naye amawulire teyajjayo malungi. Of course. Neno nga si sente malungi. Zibula, sente zibula. Kati ffenna abaana mwagala abazadde kubakuliza mu mbeera y'okulowooza nga mmwe bwe mulowooza. Nera omukazi bagenda bw'omugamba leero sirina sente, ah, awo bwe bikoma, tayagala kumanya. Neera bachairman bagenda okwogera, bagamba amaka ago gabaddemu obutabanguko, omwami n'omukyala balina obutabanguko mu maka omwo, so ffenna twebeereremu. Abazadde muwuliriza omwana, omwana ayinza okuba alina ensonga ate nga Sikulimba. oluusi ekulabula. Sikulimba, bambi tuwulirize abaana baffe. Omwana ayinza okuba nga alina ensonga gye yawuliddeawo ng'abantu boogera, nagamba, "Ai, daddy kamulinde bw'ajja munnyonnyole." Naye bwe tugamba tuwulirize nze abaana abaana baffe, mikwano gyange. Bwe tugamba tuwulirize abaana baffe ne society eno naffe tuyambeko. Omwana ayinza okulemwa bazadde be mu nju muli, n'ayambibwa ow'ebweru ono. Ha! Nga nno baamugamba dda, ngezangako ne nkusanga ng'oli ne baggune kati ne naffe baggune. Abazadde ffe babi, naye ng'omwana abeera wa ffenna. Byalinga byadda. Nakati bambi enkola eyo ekomewo. Byalinga byadda. Abaana babonyeebonye nnyo ng'ali ku taata we ne maama we. Edda mu kyalo, okuva Wakiso mpaka mu Lubigi, abaana abali omwo bonna. Abantu abakulu abalimu babuvunaanyizibwako. Babuvunaanyizibwako. Omukyala jjajjawo ku kyalo kwakusanga otambula 3:00 nakati kidde oyikutte ensawo ku mugongo, kakubuuza gundi ate olagawa nti bangobye school fees. Bwe baba bakugobye school fees kitegeeza kubeera nga osamba mupiira mu kkubo, kale 1 2 ng'okoze ki? Ng'otuuseeka. Nkubuulire enkola eyo ekomewo. Ate oba oluusi ne kitamumalira n'awerekera omwana oyo mpaka waka. Nnyabo, nakati osanga obwana myaka 7 8 kakutte munne waako ku mukono kaagala ssala kkubo, omuntu n'abayitako. N'atabasaza. Ne bwe kaba kamu n'akayitako. Ogenda owulira emabega nga bakubye. N'atunulayo ati, anti si babe. Tulimba nnyo society. Naye omwana abonaabonera mu mikono gy'abazadde be babiri we bati, nga twesooya, ndaba ali ku bazadde be be bamuzaala. Ndaba be bamuzaala. Omwana n'atulugunyizibwa. Ate ne bannamateeka. Omwana oyo afunye ekizibu mu maka omwo oba ku kyalo ekyo, kyonna mu kiyoole. Bonna baba bacontributinze ku mwana oyo tuuka ku kyatuuseeko. Anti munnaaye, nze omanye ebintu by'abakyala aba bamaama baffe mmwe bizibu, nzize mbyetegereza. Mazima nze lumu neighbor yandeeterako omwana. Omukyala yali wa dduuka, aggalawo ssaawa nga 5 ez'ekiro. Ng'akaana okuva kazze bukyali katudde awo ku kafoomu k'oku dduuka. Atuuse okuggalawo edduuka akaana katudde awo. Akabuuza owaaye ati ŋŋenda wa taata, maama yabadde agenda kunkuba, kabeera ne maama single mother. Kati omubukaalwa ku dduuka, maama agenda kakuba, ekitegeeza we kaddukira emiggo egyo gireka gyabanga mikambwe, ne kagenda kanoonye kitaawe waako. Nga bw'owulira nti taata wange abeera gindi, katambuza ebigere obudde ne bukazibako. Nammwe abakyala Naye omukyala oyo yakwata omwana amutwale ku LC. Chairman yaggula na ddirisa mwe yayogerera. Chairman tulanze omwana ono biki? Mutwale omusozi onoomuleeta enkya. Omukyala bwe yatwala omwana ewuwe bbaawe n'amugamba oti, toyingiza wano omwana gwe simanyi. Bw'afunira obuzibu mu nnyumba mwe. Olaba omwana bw'agenze okusula ebweru. Awo omukyala kati olwo olina okugenda ku poliisi. Kati omukyala naye nga LC kweri ddala LC etandikibwako. Nga ne pulezidenti bw'ajja ku kitundu LC LC ebeera n'obuvunaanyizibwa. N'akwata nno n'omuzindaalo. Kati omukyala bwe bbaawe bw'amugobya omwana n'amutwalira mukwano gwe gw'amanyi nti yeepangisiza. Omwana wuuno munsulizeeko nti mutwale wa Cheya. Nti Cheya angambye mbu musuze ate bwe mutuusizza eka n'oli n'amugamba nti leka omwana tetumumanyi bw'ambeerako ekizibu. Omwana asigadde mu bbanga. Obudde nno buziba. Nze bankonkonanga 6 gwa kiro. Kuba nze bammanyi ku baana, nze ku baana. N'atali wa nda yange. Bankonkonanga 6 gwa kiro. Nange nzijondere. Ba abaana. Ba abaana. Ngati gwe tokyali mwana. Boza omwana aba akoma myaka mmeka? Myaka bagamba 18 naye okuyambagana ffenna mu buntu. Ne bw'aba muntu mukulu. Bino bye bagambye mbu osanga omusimanyi omuntu omukulu ng'ali mu church aga mu nnyumba ya Yesu ndi mwana, mu nnyumba ya Nabyo si byangu. Naye nkubuulire nasuza omwana kuba nze ekyo sikirina. Nze neewaayo ne bw'afuna obuzibu kaabufune. Ekyo ndi ready okuyiwawo omubiri era nabo banaagamba nti namututte watya. Amazima gamala ne gavaayo. Nasuza omwana nange namutya. Bandeetera omwana kuba bamanyi ku by'abaana biki. Omwana ne mmuwa ebyokwebikka mu ddiiro. Namusuza mu ddiiro mu ntebe ne mmuwa bed cover ne mugamba weebake awo. Naye nkugamba ne tweggalira mu bisenge kuba nange natyamu omwana bamundeetedde 6 gwa kiro. Kuba bwe nali nkayingiza nakagamba kaalina emyaka nga 12 ne mugamba ha kati bannaye mundeetedde omwana bw'aba musezi. Nze siri musezi. Ne kagamba oli muki? Ndi mukatuliki. Bw'olaba ng'era endowooza ya kito. Ne sisobola kweggalira. Ne bw'ataba mwana yekka yadde omuntu omukulu ng'ali bweru. Yes, oyinza okusuza by'otamanyi biki. Naye waliyo ali mu butuufu. Gwe ne weggalira ne weebikka n'okwebikka nga munno ali bweru. Okitegeera bane tubeeremu ensa ak'obuntu tubeeremu obuntu. K'okulumirirwa. Bino byonna asiwa mukanga olw'okuba ababa olaba bali wano bo balaba oli takukwatako. Naye damage eri ku oli esobola n'okutuuka ku wuwo. Oli bw'ayonooneka asobola okwonoona ono owuwo gw'olowooza. Bwe bamala bwe beesanga ku luzzi bwe bazannya. N'abakazi nammwe oluusi musukka. Naye mbadde nkyakumalirayo wano nasuza omwana paka ku makya. Ne njogera n'omwana. Kati maama yadde agenda kunkuba biki, agenda okumbulira maama asiika sumbuusa bali bataano, ng'olaba ne maama naye ayina omugugu gwe, busungu bulinnya mangu. Era omala nenjogera ne mugamba, olaba nawe wakoze bubi, kati wadduse maama asuze atunula, okitegeera, toddangamu kubula, olaba obadde osobola okufuna ebizibu, bajja kukutuga bakusuule mu mwala. Omwana ono naye n'omuzza, wagenda okukya ku makya kati kagamba saagala kuddaka, ng'ayagala okuddayo, omuwerekereko oyogereko ne maama, leki tuyambe, nene olaba ne chairman omulamba. Naye maama yakugamba ati bwewamutuusa. Naye abantu abamu basaana kwogera, ng'oluusi bwe wayogedde naye amala n'ategeera. Naye by'obukambwe Yesu bibaawa, Yesu asobezza biki, naye kyebadde nkugamba nti naffe abantu tukontributinga ku mwana oyo okutulugunyizibwa, okutuuka ku kyatuuseeko. Afunye olubuto nga muto, naffe tuyambyeko, tumulabye nga yeesimba n'abasajja ne tugeya bugeya, kyekiwala kya gundi. Babeera awo no, awo babeera awo zessaawa zaabwe nno kati. Kati oli oyo akola bayiseewo n'oli Oyambisa omwana n'oyogerako naye. Yes, maama ayinza okuba tasobola na biraba ebyo, aluusi akeera kuyitamu, ffe abaliwo tuyambeko. Omwana oyo bw'anaafiira mu ssanyu olw'okuzaala nga muto, tuba naffe tucontributinze omwana oyo okutuuka ku kizibu ekyo. Okitegeera? Naye naffe banneeyo bannamateeka, bwe wabaawo ekigudde ku mwana, ffenna batuyoole batutwale. Ffe abatasiiba ku kyalo. Tumanye ebigwa ku baana, ffe ffennyini ffe kugambye tuba tubimanyi n'okusinga bennyini abasula nabo mu mayumba. Neyiba amanyi omwana wo n'okusinga bw'omumanyi. Tuveewo, ate naffe abazadde bwe bakubuulira ku nsobi z'omwana wo, tuleme kunyiiga bunyiizi. Omukazi beetika omwana wange, ne boogerera omwana wange, wuliriza. Naye omuzadde omugambako munnaye omwana oyo, ng'omwana oyo akola bw'ati, oludda eri ng'ayomba. Ekikazi ekyantama kirina olugambo. Ave ku baana bange. Atunuuliza. Ante ekyo kyekyo ekizibu kyamu abakyala. Mutandika okuyomba, no? Gwe wamunzaalira. Okitegeera. Tomanyi bwe bazaala omwana, tomanyi bwe bafuna omwana, genda ofune owuwo. Ekyo nakyo bambi kiveewo, ffenna tubeere nga tumatalinga. Muddira laavu nga eri yafa ne mugitiika ku baana bano, omwana ako okuba ng'akuba kidomola. Si ffenna, n'abakikola bambi bakikola mu bukyamu. Ate mulya maama. Ate oluusi bambi basaana kwogerako nabo. Naye oluusi nabo ate tubakomerera, ne tumukomera ate ne tumwongera. Balina ebizibu ku bwongo, bingi babyetisse. Naye ate bw'obeera n'ebizibu ate tofuukira ate mwana kizibu. Okitegeera? Bano bamaama ali lubuto, kano kazzaako n'akafuukira ekizibu kalinga ke kaamutuma. Akaana ne kamufu, Tekaali nayo. Bannaye abakyala bannaye. Kugambye omukazi abeera olubuto n'afuukira omwana gw'azzaako ekizibu. Nze ekizibu kyennyumi, kizibu bintu bintu. Naye baze bwe ndubeera nkyebeera muli ne neekuuma, oluusi kiyinza okujja, waliwo embeera eyo neekusitula ng'obusungu. Eyo twebuulirire. N'obusungu buvaawa? Wano ogattagatta n'olaba, n'olaba nga buba butonde oluusi. Wali tomanyi. Buba butonde. Ebinaavaamu. Oluusi obutonde, obutonde buleeta ebizibu. Kubanga zizi weebuuza ne we mujja obuzibu. Obutonde nabwo oluusi tosobola buwakanya, naye twefuge, twebuulirire. Tuleme kugwa, osanga oli yakubye omwana, n'atta omwana we. Kakana bagenze kukusiba, ne baba oba bakutegedde, ekintu ekyo tekiri kuva ku bwongo. Ku mukutu kwe tuli, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Yoyo Namuli akugamba munnaye abantu ffe ku kyalo ffena abaana babeera bafu, naye maama byali byadda. Okwata ku mwana w'omuntu n'omugamba nti gundi omuzadde n'akufuukira ekizibu, n'agenda ku poliisi n'akuwaabira, ne bakuyingiza. Nze kale kyesiwagira kye ky'okukuba. Akukuba omwana si kituufu. N'ate era nno asobola n'okukuwaabira kalebule. Ekyo nti akutwala n'ogwa kalebule. Ebintu bizibu. Olebula omwana we. Ng'ate obadde oyamba. Aha, naye nga tetulina kye tuyinza kukola ki? Amateeka bannaaye. Ebintu bwe bityo ensi bw'etambula, ensi etambula bw'etyo, naye nga tubagamba nti mwebale nnyo okubeera nga mwekuumirako. Nawulidde ogamba olina omuzannyo. Ninayo omuzannyo 24 24 na 25 mu May, mu gwokutaano. Gwe director? Nze director w'ekibiina Divine Productions. Tuleeta omuzannyo Tokiiya. Baguyita Tokiiya. Ndowooza okitegedde, Tokiiya. Tokiyiya. Ogumanyi bwe guggwayo? Tokiyiya ŋŋonga ento. Kati bajja amakulu gali wali, gali wali ekinyusi ku stage wali. Tokiyiya eŋŋonga. Tokiyiya, kati kiyinza okukoma nti tokiyiya, naye nga kiggwayo tokiyiya ŋŋonga ento. Omuzannyo baguyita Tokiyiya. Nga guzannyibwa Divine Productions, nga tusinziira wano e Kawempe. Wali e Kawempe, tuli b'e Kawempe, naye nga guli ku Bat Valley. Nga 24 lujja kuba Saturday, n'25 ku Sunday mu mwezi ogwokutaano. Mikwano, mujje mutuwagire. Tickets okuyingira 20,000, 50,000 VIP, n'emmeeza ya 50,000. Kuliko n'ebigenderako, tomoni tomoni. Mikwano, mujje mutuwagire. Mujje mulabe ku bitone ebipya, mulabe ku faces empya. Ogambe ogwokumeka? Ogwokutaano. Ennaku z'omwezi meka? Nga 24 n'25. 24 n'25, lujja kuba lwa Lwa mukaaga. Mukaaga ne ne Sande. Sande. Omuzannyo Tokiiya, Divine Productions, Bat Valley Theatre. Ah, yoyo mugende mumuwagire. Yes, ogwokutaano nga abiri mu mu nnya mu nnya n'abiri n'abiri mu mu ttaano. ttaano. Lujja kuba lwa mukaaga ne ne Sande. Sande, endaga bbiri bbiri, emisana n'ekiro. Omuntu wasasula 20,000 alaba ku emisana n'ekiro? Ah, asasula 20,000 n'alaba emisana, oba ayagala kulaba kiro, kala ku lunaku alabako bw'aba wa misana, wa misana, ow'ekiro wa kiro. Ate bw'aba ayagala gweyongeze, nga guyinza okuba gumunyumidde. Guyinza okuba gumunyumidde, nga yeeyongezaayo ng'asasula tiketi endala awo. Nga tulaba. Muli mu baani ne baani? Kati evudde mbaga bajje balabe. Kwegamba Katonda atonda abantu buli lunaku, ne leero alina gwatonze, ate atonda ebitone. Ebitone bisituka buli lunaku. Olaba ffe Mbakatuliki tulina Yezu omuto, Yezu azaalibwa mu ffe buli lunaku, buli lunaku, okitegeera? Kaakati mujje, mugenda kubalaba. Gwe ojja okubuulira banno nti waliyo n'omuzannyi gundi. Ah, yoyo director Amiina. w'ekibiina kye bayita Divine Productions. Productions, kisangibwa wali e Kawempe. Bajja kubeera abiri n'abiri- Abiri abiri mu mu nnya nnya. n'25 ogwokutaano. Mugende mubawagire. Tujja kubeerayo ffenna. Amiina, amiina. Mikwano, tujja kusanyuka nnyo nga tubalabye. Rehearsals zigenda mu maaso. Rehearsals muzikolera? Tuzikolera Kawempe. Dinad? Tukola kati munaku ez'okukola, tukola kawungeezi. Kati ne tukola ne weekends, Saturday ne Sunday. Saturday ne Sunday. Kuva saa mmeka? Saturday ne Sunday kuva 10:00 paka 1:00. Bannakawempe mikwano, mujje mutuwagire. Bannakawempe bannammwe, mumanyi Kawempe n'ebitone, Kawempe n'ebitone. Ate gwe designer? Aha, ndi designer, kwegamba eri fashion show, erimu byonna nga bwowulira nti productions, buli kimu. Kambuuze. Kati olina gw'oyita n'ogamba, waye tukolereyo costumes? Ah, kati nze costumier, nze costumier byonna, director, ate nze muwandiisi, nze writer, byonna byonna tubikola. Director? Director. Writer. Writer. Designer. Designer. Costumier. Costumier. Byonna bibyo. Bufuse bufuse bwanakyemalira. Mbadde saagala kyogera. Obwanakyemalira buli wano nawali. Ekintu eringa round table eno, toyagala. Naye sigamba nti toyagala. Kati simanyi buba busobozi mu ggwe, kitegeera? Yes, nfunye ekirooto nti kankole ekibiina. Mpisa bannange, tukoze ekibiina. Okuwandiika tukoze tutya, kitegeera? Neera gwe osobola, kitegeera? Kati ate costume tunakola, era nga nabo bakkiriza nti era gwe, ate bennyini be bakusoma, ogenda nobagamba naye bamukoleko, nedda munaye, era munaye gwe. Ebyo bino abaloozi bansabye, bantu batutuma buli kaseera, batutuma ne batusaba. Bansabye nkomewo. Bansabye. Ebiri nali sinabimaliriza. Nti bane teriyo mulala asobola kujja, nti aba bagambye nzigi, bagambanga. Naye ekirala, neebaza Katonda atuwa ebirabo ebyo. Kikulu nnyo. Mu bino ebyobufuzi kati mpisayo buyisi simanyi bifaayo mm. Naye kati nga nze mu kyendimu mm. Mukama akuwa ebirabo olabira awo mm. Olabira awo Mukama n'akuwa ebirabo munnaye biba bira bingi obeerawo ng'omutwe nga gulina section eh? Gulina kano gulina kano so twebaza Katonda atusobozesa mm. Katonda weebale taata kuba nti ali mu ggulu ne mu nsi ne buli wantu wonna kati naawe waali tweyanzizza nnyo ssebo ebirabo byotuwa. Ah, ndowooza tuyinza obutasukka wano naye abantu um, mugende nga uh, 24 na 25 mm. Ogwokutaano mm. Divine Productions kyekibiina ate omumbejja Maria Mundagire yatuleese yabatadde musente baana ba mumbejja Maria Mundagire omanya kika eh. Eh, yatusitudde era yagezaako tusitula kati ekitegeza tasobola kusitula kintu kiri alya. Mwewuliridde siibula omulabe wa Trans Media tuve wano. Banaye ba Trans Media bambi mwebale kubeerako okuva gye tutandikidde okutuusa wano we tuli mm, mm. N'olulala lwonna mwebale kubeerangako ennaku zonna buli we tuteekayo akapya ne musubscribinga ne mulikinga ne mucommentinga ne musharinga badiya mm. Mwebale era mweyongere. Tweyanza tweyanzeege amanya nga bulijjo sigadde Tronas mbeere bulungi mweraba.